olwaleero nkuleetedde ebyali mu Arua olunaku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamulo yawona okufa wabula ate driver we Yasini Kawuma ye bw'atyo n'akubwa amasasi agaamuttirawo wabula ng'okusinziira ku ye kyamanyika nti ekigendererwa ky'abasajja ab'ebyokwerinda baali baagala kumiza omusu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamulo mu kalulu ka Arua by election akawangulwa eyali owa independent amanyiddwa nga Kasiyano Wadiri newankubadde nga yatuuka ekiseera ate ne yeefuulira bannayuganda ne yeefuulira ekibiina kya NUP ne yeefuulira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamulo oluvannyuma lw'okuba nti yali amaze okuba nga alayira ng'afuuse omubaka mu Parliament. Kakati nkuzizaayo ke mabega gw'atamanya biki byaliwo eno gye bayita Red Zone TV. Zaalinga ennaku z'omwezi 13 omwezi gwali gwa 8 omwaka 2018 nga gy'emyaka 7 egiyise era mbireese olunaku olwaleero obimanye obijjukire oluvannyuma lw'okuba nti olwaleero lwe lunaku lwero lwennyini emyaka 7 egyakayitawo kye bayita today in history oba leero mu byafaayo nga luno lwe lunaku olwaleetera General Yoweri Kaguta Museveni okunotisinga era n'okumanya nti waliwo omuntu omupya azze mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda agenda okuba nga amusuza atunula wabula nga tebaamubalirako era tebaamanya wa gye yali amaze okuba nga ava. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamulo ku lunaku luno talirwerabira era nga ne bannayuganda bangi bonna abazze bagoberera ensonga zino tebalyerabira lunaku luno oluvannyuma lw'okuba nti driver wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamulo amanyiddwa nga Yasini Kawuma bambi bw'atyo bwe yakubwa amasasi n'aba nga kati we twogerera mugenzi. Bino nno byava ku ki? General Yoweri Kaguta Museveni ngenda kulaga obutambi bwonna yavaayo ne yeekwasa oba gavumenti yavaayo neetegeeza nti emmotoka emu kwezi ezitambulira ku luseregende olwa General Yoweri Kaguta Museveni mbu Bobi ne ttiimu ye baagikuba amayinja ne gajaasa endabirwamu y'emabega kyokka ngenda emmotoka eyo yennyini eyogerwako emmotoka teyitamu masasi. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamulo yakubwa bubi nnyo ne ttiimu ye yonna era baakwata ne babakwata ne babasiba mu kkooti y'amagye oluvannyuma ne babata ate era ne baddamu ne bakwatibwa. Mu biseera ebyo bannayuganda beekalakaasa oluvannyuma lw'okumanya ebyaliwo nga byali bimaze okuba nga bibatiisa n'abamu nga batandise okulowooza nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamulo yali amaze okuba nga afa. Kwaliko omubaka Honorable Zaake Francis Butebi n'abalala ngenda bikusomera bulungi nnyo nkuzzeeyo ne gye byatandikira wabula nga bannayuganda okufunamu ku buweerero lwe lunaku gwali tutuuse mu mwezi ogw'omwenda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamulo yasimbula n'agenda mu ggwanga erya America asobole okubeera ng'afuna ku bujjanjabi wabula before essaawa eyo bannayuganda baali bangi abaali bavuddeyo ne beekalakaasa enguudo zaali ziwandiikiddwako ebigamba free Bobi Wine n'ebintu ebirala byonna ensi yonna yali emaze okubeera ng'ewaawaala. Kakati yo sitole gye nkuleetedde ngenda nakulaga ebimu ku by'okulwanyisa ebyamuteekebwako nti bye byasangibwa mu Pacific Hotel mwe baamukubira era mwe baamujja newankubadde nga ne wetwogera olunaku olwaleero emmundu ezo tezimanyiddwako mayitire. Kakati wuliriza bulungi nnyo eno gye bayita Red Zone TV bw'oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade ka notification kakuyamba okubeera omu ku abo abasooka okumanya buli we tuba tutaddeyo ate tubeere nga tusimbula kubanga kino kyenkwetedde kintu kyennyini ekyaliwo oba oliawo kyosobola okujjukirako nekyoba nga ate totasobola kubeera ng'okijjukira wano ku Red Zone TV tubikuleetera. Kakati ngenda kuddizaayo ddala ebintu bino byatandika bitya era byatandikira wa. Wuliriza bulungi nnyo njagala nkuwa ensonga ku nsonga tubeere nga tutambula ffenna. Bino ebintu byatandikira mu kufa kwa Abiriga ennaku z'omwezi nga 8 gwali mwezi gwa 6 omwaka 2018 Ibrahimu Abiriga eyali omubaka akiikirira Arua municipality yakubwa amasasi bwali budde bwa kawungeezi Abiriga yakubwa amasasi n'afiirawo era oluvannyuma lw'okukuba Abiriga ng'ate yali omubaka akiikirira constituency emanyiddwa nga Arua municipality mu parliament yali ku kadi NRM era omusajja mumujjukira bulungi nnyo yayambalanga yero okuva ku bokisa okutuuka ku masuuka paka n'emmotoka gye yali avuga bwetyo yali eri mu kkala eza yero. Ibrahimu Abiriga yakubwa amasasi olwo nno oluvannyuma lw'okukubwa amasasi okwa Ibrahimu Abiriga ulira ekyaddako akakiiko ak'ebyokulonda jjukira palamenti etegeeza akakiiko bino biri mu mateeka nti singa wabaawo omwaganya nti oba omubaka wa palamenti afudde oba omubaka wa palamenti agiddwayo singa wabaawo vacuum mu palamenti eggwanga erya Uganda baba balina okutegeka kye tuyita by election. Mu kalulu ka 2016 Ibrahimu Abiriga yali amaze okuba nga awangula akalulu kano era waayita emyaka 2 gyokka gye yali yakamala mu palamenti Ibrahimu Abiriga bambi yakubwa amasasi agaamuttirawo. Oluvannyuma lw'okukubwa amasasi akakiiko k'ebyokulonda ne kategeera nti waaliwo
vacuum mu kifo kya Arua municipality baali balina okuteekateeka akalulu akajja akali kagenda okubanga kakubwa okujjusa ekifo eky'omubaka mu parliament akiikirira constituency emanyiddwa nga Arua municipality. Era bwe kati akalulu kategekebwa akakiiko k'ebyokulonda ne kategeka ennaku z'omwezi nga 15 omwezi ogw'omunaana omwaka 2018 nga lwe lunaku olw'okulondebwako. Era abantu abeesimbawo mu kalulu kano by election eno ngenda bakutegeeza bino byaliwo nga abiri gamaze okuba nga attibwa. Njagala kuzzaayo gye byatandikira kubanga ne wetwogerera emmotoka ezimu kuza president ezaayo wenoonekera mu mbeera eyo zikyali mu bitundu ebyo. Akalulu kano kaali kakulondebwa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi gwali gwa munaana omwaka 2018 era kaalondebwa nga balonda position ya directly elected member of parliament. Era nga abaali beesimbyewo mu kalulu kano akaba election bawulirize kwaliko Kasiyano Wadiri Izati ono yali independent era nga yawerekerwa oba yaweebwa ku masannyalaze aga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'awo abasinga obungi tebannamutegeera. Era General Yoweri Kaguta Museveni yafuna surprise y'amaanyi nnyo naddala mu by-election ezaali zitegekebwa obudde obwo nkutwala ku lunaku ng'ennaku z'omwezi 13 kiki ekyaliwo. Abaali beesimbye mu kalulu kano akaawa Museveni ekiro atafuna tulo ku kiro ekyo kye tuyita sleepless nights. Bino byava ku kalulu kano. Kasiyano Wadiri Ezati yali yeesimbyewo nga independent. Nusurat Peru yali yeesimbyewo ku kadi ya NRM. Nyero Francis Eltoni Lakere ono yali independent naye. Yali kadi ya FDC yali Musema Mudathiri Bruce. Baali bangi nnyo naye ngenda kuwaako bano abeebiina ebyali okugamba abaali ab'amaanyiko era n'obululu ngenda bukuwa obeerenga obutegeera bulungi nnyo. Mpozi waliwo ne Ejiku Robert naye yali independent era naye yafuna ku bululu obungi. Akalulu kano Kasiyano Wadiri yakawangula n'obululu 621 olw'amasannyalaze agamuweebwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Owa NRM Nusurat Peru yakwata kyakubiri n'obululu 1498. Kwaliko owa independent amanyiddwa nga Robert Ijiku yakwata kyakusatu n'obululu 2669. Owa FDC Musema Mudathiri Bruce n'afuna obululu 1369. Akalulu kalondebwa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omunaana 2018 era akakiiko k'ebyokulonda kaalangirira Kasiyano Wadiri eyali owa independent ng'awangudde wabula bagenda omulangirira ng'akadde ako yali mabega wa Mitayimbwa kubanga be bamu ku abasatu mu ababiri benkugambye abaakwatibwa nga bakwatibwa ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu babasanga mu hotel emu emanyiddwa nga Pacific Hotel. Era oluvannyuma nga ne hotel eyo kigambibwa okuba tine nannyiniyo alabika yayitaawo oba yattibwa buttibwa oba yafa byaki awo nange simanyi naye nga nannyini Pacific Hotel eno eyali ebudamizza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abalala abaali ku ludda oluvuganya naddala abaali independent. Bino byajja bitya? Kasiyano Wadiri oluvannyuma lw'okwewandiisa nga independent nga kiddiridde Bobi Wine okubeera nga tannafuna candidate gwawagira, Kasiyano Wadiri yali talina maanyi gaali awo. Candidate wa FDC gwe nkugambye amanyiddwa nga Musema Mudathiri Bruce ye yali asuubirwa okubeera ow'amaanyi era nga yagenda okuvuganya ne Nusurat Peru. Wabula His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yayambuka mu kibuga Arua yakizuula nti Kasiyano Wadiri y'omu ku abo baali bayimiridde okusinziira ku bye baali boogera ne bye baali bakola. Be baali bayimiridde ku nsonga z'abantu ate ng'ekigambo people power kyali kyakamala okubeera nga kyazuulwa mu bitundu ebya Bugiri municipality. Mujjukira mu constituency ya Asumani basaalirwa era mu by election yeyo newankubadde ng'ate era bano bonna abaavaako emberebezi abasinga obungi era balinga abeefuulira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu eyabawa amasannyalaze. Kakati mu kalulu kano Kasiyano Wadiri oluvannyuma lw'okwegattibwako His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu obululu bwakyuka oba odds zaakyuka. Abaali ab'amaanyi Nusurat Peru ne Musema Bruce ne batandika okuba nga baddirira. Obuwagizi ne bweyongera nnyo ku ttiimu eya Kasiyano Wadiri era nga kino kyajja oluvannyuma lw'abamu abaali boogera ebigambo nti abantu bwe baba bazze mu Arua baali bazze kulaba Robert Kyagulanyi Ssentamu ba Bobi Wine omuyimbi ne beerabira nti kino kaali kalulu akakuŋŋaanyizibwa era nga Kasiyano Wadiri wano we yatandika okubeera ng'afuna amaanyi agataalabibwa. Kakati nno bino byonna byajja bitya? Museveni yagenda mu Arua municipality akampeyiningire Nusurat Peru. Besigye n'agenda mu Arua municipality akampeyiningire Musema Bruce. Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agenda mu Arua municipality akampeyiningire Kasiyano Wadiri. Ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omunaana omwaka 2018 lwali lunaku lwa Mande zaali ssaawa nga 11 ez'akawungeezi
His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ali kulaale eya Kasiyano Wadiri yayogera ebigambo ebikankana era n'ategeeza abantu ba Arua municipality nti bwe mulonda Kasiyano Wadiri muba mulonze kye tuyita amaanyi g'abantu olwo ekigambo people power nga kyakatandika okubeera nga kijja era nga kyakatandika okuba nga kisaasaana mu bitwe oba mu bwongo obw'Abannayuganda okwetoolola ensi yonna nga kwe tugatta n'abali ebweru w'eggwanga. Ekintu kino kyeraliikirizaamuko abali mu buyinza era ne balabira ddala nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu alabika nga tagenda kuba wa bulijjo. Jjukira baali bamulabyeko mu Jinja East ewa Paul Mweru newankubadde nga naye yasooka n'akyusa ebigambo ne baddamu ne bamweyongera mu Bugiri municipality ewa Sumani basaalirwa ne baddamu ne bamweyongera erukunjiri mu kalulu akali era by election bagenda okutuuka mu Arua nga bamaze okutegeera nti omusajja ono w'amaanyi buli muntu gwe yali awagira mu by election ezo zonna ze nkugambye yalinga awangula buwanguzi nga batandise okuva ku ndowooza eri nti abantu baba bazze kulaba Bobi Wine omuyimbi batandise okukifiiringa kyekyamazima omusajja atusensedde omusajja atukuba ne Besigye abaddewo opposition bwe twamanyira ekyamazima abasajja katandise okubeera nga kamunya okoloza kiki ekyaddako mukutu gwa Region TV olwokubanga ekyabeera nadyo sinzira okubanga gyolabira nkugambye ngenda kukusonsolera otegeere ekyali mu bitundu bya Arua oba kye tuyita Arua Saga nkikuleetedde olunaku olwaleero okitegeere kyonna kubanga olunaku olwaleero emyaka lwe giweze 7 oluvannyuma lw'akasambattuko kano akaaliwo kakati nga sinaba kubanga nzira ku nsonga n'okukuleetera kiki exactly ekyali mu Pacific Hotel ngenda kuwa story yonna njagala tukwate empola era njagala tutambule empola era kati wano njagala okkirize nsooke mpiseewo kano. Nja kusaba okujjukiza ku Haji Kasujja omusomi w'edduwa akutegeeza nti gwe wenna ayagala okubanga ate ensonga zo zigonjoola ayina ebizibu ebyamaka ayagala genda ebweru ng'ensonga tezitambula bulungi nnyo oyagala kusumulula mikisa n'ebintu ebirala ebifaananako bwe bityo Haji Kasujja akutegeeza nti munoonyeeko ku nnamba y'essimu eyo gy'olaba osobola omutuukirira direct osobola n'okumukubirako ate ensonga ne ziba nga zitambulira ddala bubaya sana nnyo ennamba yeyo gyengezaako okulanga ate nkulaga eri 0753 85 64 obeere nga ate ensonga zitambulira ddala bubaya sana nnyo bamwise Haji Kasujja omusomi w'edduwa mu ngeri y'emu kkiriza nkujjukize ku bannayuganda abawangalira mu ggwanga lya United Kingdom People Power NUP UK chapter bakutegeeza nti balina okwekalakaasa ku kitebe kya Uganda oba Uganda High Commission mu kibuga London mu ggwanga lya United Kingdom ennaku z'omwezi nga 22 omwezi ogw'omunaana omwaka 2025 zijja kuba sawa 5 ez'okumakya paka sawa 10 n'eddakiika 3 UK Standard Time. Balina hashtag oba emiramwa egigamba nti stop human rights violations in Uganda oba end corruption in Uganda. Njagala okutegeeza gwampuliriza nti bannayuganda abawangalira eyo bwe batyo bwe bagenda mu maaso n'okubeera nga bakutegeeza kakati nkuzaayo ku mboozi eya Kasiyano Wadiri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Yasini Kawuma eyasobola okuba nga afiira mu bino ekyaviirako embeera okuba nga ne wetwogerera ekyagenda mu maaso n'okubeera nga teva mu mitwe gy'Abannayuganda bagoberera ebintu bino naddala bakkiririza mu nkyukakyuka. Kakati nga nkuzizaayo nkugambe ngenda kulaga ekyali mu Pacific Hotel. Jukira Pacific Hotel eno ye hotel ensasagge yonna mwe yava. Zaali ssaawa ng'emu njagala n'okkuzaayo gye byatandikira. Zaali budde buwungedde ssaawa ng'emu nga bava kulaale nga bw'olaba laala awo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wano yali ayogerako n'abalonzi ng'abategeeza nga bwe tuleese Kasiyano Wadiri abeere nga ate abakiikirira baali bakamala okutta abiriga nkugambye. Yali yakamala okwogera ebikankana mu bannansi mu ddala mu bitundu ebya Arua municipality yali yakamala okubakumamu omuliro era n'abasaba balonde omukulu amanyiddwa nga Kasiyano Wadiri. Kakati we bannyuka ssaawa za campaign nga ziweddeko bakwata ekkubo ye ne ttiimu ye eyaliko ba Honorable Zaake Francis Butebi eyaliko abantu abalala bonna abaali bamugoberedde era abaali bamuwerekedde mu bitundu ebya Arua bakwata ekkubo ne bagenda mu hotel eno emanyiddwa nga Pacific Hotel mu kibuga ekya Arua. Bwe batuuka mu Pacific Hotel eno zaali ziwera ssaawa ng'emu eyakawungeezi okusinziira ku His Excellency story nga bwe yaginyumya njagala kugenda maaso n'okuba nga ate nange njikuleetera. Zaali ziwera ssaawa ng'emu baali balaba mawulire era nga amawulire bagalabye banyumiddwa bulungi nnyo bagenda okuwulira nga babagamba nti ate abasajja batandise okubanoonya. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'avaawo awo n'agezaako atuule mu mmotoka ye abeeko ndowooza nga bw'omanyi atambulemu embeera etambule bagenda okutegeera nti basajja bali mu kutunoonya naye tetumanyi lwaki bagenda maaso n'okutunoonya. Waayita eddakiika ntono nnyo mu mmotoka mwe yali
mu position mwennyini oba mu kifo mwe yali jukira emmotoka gye baalimu yali eri ku left driving, steering ng'eri ku kkono nga abasinga obungi kye muyita steering kkono. Kakati nga Yasini Kawuma ebiseera bye yali driver we. Yasini Kawuma ono eyali ku mukono ogwa left. Okusinziira kuba kola forensics ku nsonga eno baakizuula nti abaakuba amasasi bandibanga, mpuliriza bulungi era nfuna bulungi ebigambo byange, bandibanga baali batagetinze kukuba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wabula tebaamanya nti emmotoka steering eri ku left, wabula ate nti ku right yewatula passenger. Kati nti bo bwe baali bagenda okukuba baali bamanyi bulungi nnyo nti ku side ya ddyo yewali driver, then ku side ya kkono yewali target yetuwagala, okusinziira ku baakola forensics era ngenda kwongera ne ku butambi. Kati nti bwe baakuba essasi ku side ya kkono ne bakwasa era mbo ne balowooza nti target confirmed. Okusinziira ku baakola forensics nja kwongera okikujjukiza, bagenda okukizuula nti emmotoka ya left driving nga bamaze okutegeera nti gwe tukubye si yeye. Olwo nno His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kigambibwa okuba nti yali yakamala okufuluma mu mmotoka eyo, era ensasa geno egenda okubeerawo nga bamaze okuba nga bambuka bagenda mu Hotel Pacific. Baali bagenza okubeera nga bawumulira, ne baali bagenza okuba nga ate bayindira ebigenda okuddako enkya babe nga babiraba. Emmotoka eyalimu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ezimu ku mmotoka ezaali ziwerekedde zigambibwa okuba nti teziddamu kulabikako, zaatwalibwa ku polisi bitundu byalwa era nga niwetwogerera ezimu ku zo zikyaliyo. General Katuveni yavaayo neera n'ategeeza nti Bobi Wine tebaamukubye bulungi nnyo. General Kangwali muvunaanibwa kwaliko nti ye abawagizi baavaayo emmotoka ya Museveni amayinja yagiwe nejjukira nkugambye emmotoka eyo yemu kweza emmotoka ezimanyiddwa nti teziyitamu masasi. Kakati yo mugagamba nti ate baasobola okugikuba ejjinja naye nga yagiwamu emabega, era General Dr. Museveni wayita ennaku ntono nnyo n'avaayo ne yeewaana nti Bobi Wine baamukubye, wabula tebamukubye bulungi nnyo, kyabuzeemu. The other day there was a fracas in West Nile where our young friend Bobi Wine was fighting with tried to fight with security people. I think they beat him a bit. And then they came and said, oh, member of parliament was beaten. Where I said, okay, let me study how he was beaten. Now, when I studied, I found the man had been beaten properly in the right way. Kakati ebyo ebigambo Museveni yabyogera ng'eno saga yakamala okuba ng'ebaawo, naye bwe twaddako mu bigambo bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yennyini olwa sitoole yaliwo etiisa. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yategeeza eggwanga nti bwe baava ku Laale bagenda mu Pacific Hotel era yagamba teyaddamu na kutegeera biki byaliwo. Yasini Kawuma okutambuladde ku sayidi eri teyamanya biki byaliwo, era gwampuliriza Robert Kyagulanyi Ssentamu sitoole yaginyumya. Nja kukusaba ayagala ogifuna mu buwandiike, either genda mu katabo akawandiikibwa nze kennyini kamwakoogera Sebamulide Patrick, akatabo akawandiikibwa ako ketuyita He Can Be The President. Tulina versions bbiri, ey'Oluzungu n'ey'Oluganda. Osobola okusangayo sitole yonna nga bwe yatambula. Oba si ekyo ojja kugenda ku mukutu gwa mawulire ogumanyiddwa nga The Observer. Sitole bagiteekayo era nga sitole eno bagiteekayo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omwenda omwaka 2018 nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mwennyini annyonnyola biki ebyaliwo, oba oliawo ebisukka ku ebyo bye nnyinza okubeera nga nkugamba, kubanga nze nange nkugamba bye nnategeerako era nkugamba bye nasobola okuba nga mpandiikako era ne nkugamba n'ebyo bye ngezaako okulaba ng'ate nkujjukiza ekyaliwo ng'ennaku z'omwezi 18 amini nga 13 omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2018 kubanga olwaleero lwegiweze emyaka omusanvu emirambirira. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'okukubwa obubi ennyo yakoma okulabikako ng'ali ku Laale. Bannayuganda tebaddamu kumulabako,
okwekalakasa ne kwetolola eggwanga lyonna, bannansi ne bawandiika ebigambo mu makubo nti Free Bobi Wine, bannansi ne bawandiika ebigambo ku bisenge nti Free Bobi Wine, bannansi ne bawandiika ebigambo buli wamu mu toilets ne bitundu ebirala nga bigamba nti Free Bobi Wine. Wabula kino kyali tekibangawo mu politics wa ggwanga erya Uganda. Besigye eyali abaddeko ku ludda oluvuganya yalinga akwatiddwa emirundi egiwerako, wabula embeera yateekebwawo ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yali terabibwangako, era nga pressure yali y'amaanyi nnyo eyawaliriza abakulu mu gavumenti ne baba nga basobola okukwata His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bamuleeta mu kkooti. Wabula nga mu kumuleeta mu kkooti baamusalira omusango ogwa treason. Kkooti y'amagye bwe yali yakamala baali bakamala okuba nga bamuleese mu kkooti, gwali mwezi gwa mwenda omwaka 2018, kkooti n'emwejjeereza era kkooti n'emuta olw'okuba nti embeera gye yalimu yali mbi nnyo, era nga ttiimu ye baali bagezako okulaba nga basaba akkirizibwa omusajja agende ebweru w'eggwanga afune obujjanjabi. Abasajja baawalirizibwa okuba nga bamuleeta mu kkooti, kyokka kkooti eyo yali ekkiriza omusajja atambule agende ebweru w'eggwanga abeere ng'asobola okuba nga ajjanjabibwa. Waayita eddakiika ntono nnyo n'abasajja ne baddamu ne bamuwamba, era mu kuwambibwa kuno tewali yaddamu kumanya bamututtewa, tewali yaddamu kumanya kiki ekyali kibaddewo. Bino byonna byali mu kibuga ekya Gulu mu bitundu ebya Northern Uganda. Bamukwata ngena ku mwezi 15 mwezi ogw'omunaana 2018. Ebyo ebyaliwo bye nkugamba. Kakati wano kkooti bwe yali emutadde ate ne baddamu ne bamukwata nga bw'omanyi we bizze bibeerawo. General Court Martial mu kibuga Gulu ngena ku mwezi 23. Uganda State Prosecution ya withdrawing charges ezali zimuteereddwako nga 23 mwezi ogw'omunaana 2018. Era wano wenkugambidde nti kkooti yalinga emutadde, kyokka ne baddamu ne bamukwata. Bwe yakwatibwa yatwalibwa era ne bamukyajinga n'omusango gwa treason mu kkooti ate etaali y'amagye, kkooti ya bulijjo oba civilian court. Mu mwezi ogw'omwenda 2018 Robert Kyagulanyi Ssentamu baamuliriizinga ku bail, era wano we yafunira obuweerero n'abanga yagenda mu ggwanga erya United States of America asobole okubeera ng'afuna ku bujjanjabi. Bwe yali tannaba kubanga agenda, Chairman Nyanzi ng'ono mukulu we ate era nga yali ku ttiimu eyali etambudde naye mu kibuga eky'eggulu yavaayo n'abaako byannyonnyola mu katambi k'enjagala owulirize mu dakiika ntono nnyo nzije ate mbeere nga nkwongerayo ne sitoole. Abantu nga bavaawo noza abantu abamu ne bakyajenga naye abamu babadde bayiseewo, ffe ne tugenda n'omugundu, kumbe gulede yabadde tambulirako abantu n'emmotoka z'emizindalo bazisibidde emabega, polisi yabisibidde emabega, noza abantu batandika okukayana nabo, sitwategedde byagenze mu maaso there. Ne tuprosidinya ne tugenda n'omugundu ne tutambula kilometers eziweranga 2 kitundu ne tutuuka ku ofiisi. Twatuusa ku ofiisi waliwo 100 meters 100 okuva wetwa procession weyakomye okutuuka wali ofiisi yaffe. Ffenna ne tuvaamu aduli n'atusiibula n'agamba nti obudde buweddeko tugende twetegekera okulonda. Abantu bonna bonna ne bavaawo ne tutambula ne tugenda. Ffe ne tugenda ku ofiisi. Kyagulanyi ne banne Edi Mutwe n'abalala ne batambula ne tugenda mu moteri emu bagiyita Royal Hotel. Nange n'emmotoka yange gye nabaddemu eya Kyagulanyi eno gye bakubye oluvannyuma emabega ne tugenda tupakinga ku hotel. Emmotoka zano ezipakinga hotel ne tutandika okwetegeka. Kakati omwana ono ku luno ye yatambulidde mu kifo wentambulira. Ekifo ekyo Bobi watera okutuula n'atuula mu ddirisa n'awubira abantu. Emmotoka n'epakinga awo. Omwana agivuga bamuyita Njuba. Ebimu ku bigambo omukulu Chairman Nyanzi wano yali annyonnyola, yali agezaako okunnyonnyola ebyali bibaddewo n'engeri gye baali batulugunyizaamu mutowe, ate era n'engeri gye baali bamuganye okubeera ng'agenda okuba ng'afuna obujjanjabi kubanga yali mu mbeera mbi nnyo. We yabeerera mu buduukulu obw'enjawulo, kigambibwa okuba nti amawulire gaasaasaana agaali gakanga n'okutiisatiisa bannayuganda nti yandibanga si mulamu, era nga kigambibwa nti ensonga lwaki baamulwisangawo okubeera nga bamuta oba okumulirizinga agenda afuna obujjanjabi, kigambibwa okuba nti embeera gye yalimu teyali nnungi yadde akatono, nti singa abantu bamulabako baali bayinza okwegugunga ekyali kiyinza okuddirira eri gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni kyali kiyinza obutategeerekeka. Era wano abakulu baatuuka ne bagamba bwe tunaamuta kati ebiddako tuyinza okuba nga tetubimanya. Jjukira Kyagulanyi yali yakamala okuwangulwa bwa MP nga era naye mu parliament yali yakamalayo kumpi omwaka nga gumu bwe mbaseerabidde. Wabula wano pressure eyali eteereddwawo abantu ba bulijjo yawaliriza abakulu mu gavumenti ne babaaninga enkuŋŋaana zonna
ez'abawagizi ba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olwo ng'ensi etegedde nti kakati obuwagizi buvudde ku Dr. Kizza Besigye buzze ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga face empya eya revolution nga bannayuganda balowoozebwa okuba nti baali bamaze okukola shift obwesige bwabwe nga babujje mu babaddewo batandise okubussa mu ono gwe baali bamanyi nti takolangako nsobi yonna era tajjangako mu bino wabula abadde nga abivumirira ng'ali mu music we abasajja ekintu kye baakola ekyokumuta ne kikkakkanyaako ku bannayuganda pressure gye baali bataddewo kubanga okwekalakasa kwali kuvudde mu bitundu bya Uganda mu district oba mu bibuga ebyenjawulo ne kusaasanira ensi yonna. Twalaba okwekalakasa mu ggwanga lya South Africa, twalaba okwekalakasa mu ggwanga lya Kenya, twalaba okwekalakasa mu mawanga ag'enjawulo, mawanga ne Egypt tuko okulabayo okwekalakasa, twalaba okwekalakasa mu ggwanga lya United Kingdom, twalaba okwekalakasa mu ggwanga lya United States of America, twalaba okwekalakasa mu ggwanga lya Bufalansa, ne tulaba okwekalakasa mu ggwanga erya Netherlands n'amawanga amalala gonna, ng'ate okwekalakasa kuno tekwalinga mu bannayuganda bokka wabula ensi yonna yakwatira wamu era ne beekalakasa olwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati kigambibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu wano yali amaze okubanga ateeka akayinja, yali afuusa akayinja mu ngatta eri gavumenti era abakulu ne bawalirizibwa ne bagamba omusajja leka tumutte waakiri agende bweru w'eggwanga afune obujjanjabi apuresha ekendeereko era mu mwezi ogw'omwenda omwaka gwa 2018 ekyo ne kibaawo. Bwe yatuuka ebweru w'eggwanga yali tanaba kufuluma yasooka n'ayogerako ne bannamawulire wamu n'abawagizi be ennaku z'omwezi nga 2 omwezi ogw'omwenda omwaka 2018 era wano kigambibwa okuba nti yabazzaamuko ku maanyi newankubadde ng'embeera yali yeeraga bwerazi ng'omusajja tali bulungi yadde akatono. Bwe baamulabako abantu bakkakkanamuko era embeera pressure yakendeerako ko ku bakulu mu gavumenti y'eggwanga erya Uganda. Kakati bwe yatuuka mu ggwanga erya America era nga yali awerekeddwako mukyala we bwe baagenda ababiri ne batuuka mu ggwanga erya America okufuna obujjanjabi yabeererayo ddala akabanga era wano baagobererwa omubaka Honorable Zack Francis Butebi kubanga naye yali akubiddwa bubi nnyo era naye bwe yatuuka mu ggwanga erya America bwe batyo ne bafuna obujjanjabi. Ku lunaku lwe yakomawo mu ggwanga Uganda mu kibuga Kampala ensasagge ne yeeyongera nga bannayuganda bakyamufu era baamulinda mu makaage ne bakuŋŋaanira emagere. Ekifaananyi ekyali emagere ne kyongera okumunkenke mu gavumenti ya General Kaguta Museveni oluvannyuma lw'okuba nti namungi w'omuntu yali akuŋŋaanya okwerabira ku mwagalo w'abangi His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu eyali ataddewo obunkenke obwali tebubangawo. Ekintu kino kyeraliikiriza abakulu era ne bategeera nti ono tulina okumukwata n'obwegendereza kubanga bannayuganda balabika batandise okubeera nga bamutegeera. Ebigambo bye yali agenda maaso n'okuba nga ayogera byatiisa abasajja ne bamanya nti ono si wa bulijjo nga bwe tubadde nga tudiringa nabo. Embeera yatambula bwetyo kakati ebyo byonna byatandikira eri ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2018 waayita akabanga katono bannayuganda amaloboozi ne gatandika okuvaayo nti ssebo His Excellency tuyambe tokyetaaga kujja ku bubaka bwa paalamenti, tetukyakwagala ku bubaka bwa paalamenti wabula tukwagala ng'omukulembeze w'eggwanga agenda okutunulatunulamu ng'agamba siina kyakukola bannayuganda basazeewo sisobola kubajeemera sisobola kugaana. Oluvannyuma lw'ebyo byonna kakati wuliriza ate ekyaliwo ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwokuna 2019 ensi we yali erowooleza nti ku miggo ejakubwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yali amaze okubeera ng'apondooka. Ekyasinga okwewunyisa ensi bagenda okumulaba nga bamulaba ku street ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwokuna 2019 ng'omusajja azzeemu okuba nga alwanirira omuntu wa wansi. Wanono yali kuki ojjukira gwe wenaagoberera nkakasa ng'ojjukira kye bita anti social media tax era okwekalakaasa okwo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yakulimu n'abantu nga Epas oba Alexander Bagonza, kwaliko omukulu Nubian Lee, kwaliko Joel Ssenyonyi. Wanono Joel Ssenyonyi ng'akyakola mu mawulire ekifaananyi ekyo ngenda kikuteera waawo ojjagenda maaso n'okubanga okiraba. Baagenda ku street z'omu kibuga Kampala nga balaga obutali bumativu baabwe. Jjukira gavumenti yali etaddewo omusolo ku mikutu emitimbagano kye baayitanga OTT ng'ekigendererwa ky'emisolo gino kwali kukakkanya bannayuganda pressure eyali etandise okuba nga eteekebwa ku social media kubanga jjukira awo Facebook yali ekyali y'amaanyi nnyo nga bannayuganda ekintu kyonna ekibaawo bakiteeka ku social media ate ne kitambula nnyo. Kakati kigambibwa okuba nti bino byaleeteranga abakulu okweraliikirira nga bagamba nti bannayuganda bano social media tulabyeko zi gavumenti ezimu ezibadde zigwa nga zigwa olwa social media. Kakati olw'okutya okungi ne basalawo social media eno leka tugiregulatinge tugiteekeko omusolo nga mungi oba oliawo omusolo guno gujja kuyambako bannayuganda ogubakendeeza okulaba nga si bangi abagenda okubeeranga ku mitimbagano. Kakati His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yeegatta
ne Joel Ssenyonyi katuwe twogerero lwalero eri leader of opposition era y'omu ku basajja ab'oku lusegere eri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wabula ebiseera ebyo baagenda ku street mu kibuga Kampala ne bagamba bino tetugenda kubikkiriza. Munnayuganda alina okweyagalira ku social media awatali nsonga yonna. Ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwokuna omwaka gwa 2019 nga tannaba na kutereera bulungi oba olyawo omusajja yaddamu n'akwatibwa. Bwe baamukwata poliisi eno yali emaze okukansolinga ebyo bye yali ategese okuba kwali kwekalakasa okwaddala. Baamuteekako omusango ogutaategeerekeka ndowooza okukuma mu bantu omuliro era nga kino kyaliwo mu mwezi ogw'omusanvu 2018 no byatandika nga gwa musanvu 2018 gavumenti yali eyisizza omusolo guno. Kati nga 29 omwezi ogwokuna 2019 bwe yali agenda ku office eza Criminal Investigation Directorate oba CID okulaba nga agendayo kubanga baali bamusamoninze nga 29 ogwokuna Robert Kyagulanyi Ssentamu baddamu ne bamukwata ne bamutwala mu kooti ya Buganda Road era wano ne bamucharginga omusango gumanyiddwa nga simanya disobedience of the statutory duty era bamurimandinga eruzira maximum prison. Ekkomera lino bamuteekayo paka bwe bafuna bail oba okweyimirirwa na abeere nga awoza ava bweru ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokutaano. Bw'oba osobola okujjukira sitole ezo kakasanga olunaku nalwo olujjukira. Kakati ku lunaku olwaddako ekitongole kya Amnesty International kyadimandinga era kyateeka pressure kyateeka akazeto gavumenti ya General Kaguta Museveni okulekeraawo okumisuzinga amateeka nga bagezaako okusilensinga bannayuganda oluvannyuma lw'emirundi gye baali bamaze nga bakwata His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu egyali gisusse. Kakati bwe twatambula mwaka gwa 2019 mu mwaka gwa 2020 omuntu gwe baali balowooza nti ajja kutuuka ekiseera apondooke njagala okutegeeza nti ate yalabikako ng'atongoza butongoza ekibiina ekya National Unity Platform era mu ngeri eyasinga okwennyamiza ennyo n'okutiisa n'okuteeka obunkenke mu bakulu mu gavumenti. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo mu kalulu ka 2021 n'aba nga yajja ku kadi ekibiina ekyo nga omupulezidenti w'eggwanga omulonde era nga kigambibwa okusinziira ku statistics His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula akalulu ako newankubadde Simon Byabakama Mujenyi ye alina ebibye byagenda maaso n'okubeera ng'akola. Mwaka 2018 gunajjukirwa gwe njagadde okuba nga nkuleeta olwaleero mu byafaayo ba kye tuyita today in history ekyaliwo giweredde ddala emyaka 7 nga Yasin Kawuma amaze okuba nga attibwa giweredde ddala emyaka 7